andikide kunna Masaka omuyimbi wegwanga Chosen Beki ategezezza amawulire olwaleero nti ennaku z'omwezi zaali nga 12 12 omwezi guno ogw'omwenda yasobola okuba ate ng'asumuluka bulungi n'afunayo kasukaali baby girl Chosen Beki. Banji wadde beebuuza Chosen Beki omwana waani. Anti nga bw'omanyi ensonga z'abakulu nga bwe zitambula, Chosen Beki n'omukulu Amiri bayinza okuba bafunamu obutakaanya bw'oba ogoberedde bulungi omutimbagano ogwa dikiteeta Amiri, munywanyi wa Chosen Beki, mukwano gw'enfanfe era bbaawe, ayinza okuba yakoma omupostinga mwezi nga gwakusatu. Kati ndowooza embeera gye yafuniramu olubuto ate n'obutakkaanya ne buyiikawo bwe butyo. Chosen Beki ategeezezza nti omwana bamuyita Mutebi Amber Grace Mirembe, yazaalibwa nga 12 ogw'omwenda 2024 ng'ayina kilo 3. Wabula tugezeeko ku peji ya dikiteeta Amiri tulabe oba agenda kupostinga ku Nakawere. Ebifaananyi bya postinze bya mwana nga tetumulaba, nga Amiri yekka era nga yeebaza Katonda omwana ye amannya ate amuwadde malala, agambye Mutebi Zahira. Chosen Beki yamwongeddeko erinnya Grace Mirembe ne beebuuza oba amannya agamu gajja kuba ge Masaka agamu gabeere ge Kampala. Yembeera bw'eri bw'etyo, Chosen Beki abadde bamulaba nga baba tusuubira kubanga ayiri byendongo baba ennaku zino paka waasembedde abadde akuba kavulu kavulu. Agambye nga 12 yayisizaawo nnaku 5 n'atulaga omwana. Yembeera bw'eri bw'etyo nenga tumukulisa munna Masaka Chosen Beki asobodde okuba ate ng'afuuse emmunyeenye eri abayimbi abakyagaanye okuzaala, abeefuula mbubbo bakyakuuma brandi baleme kuyiikayiika mu mbeera eyo. Chosen Beki bwali bw'atyo. Chosen Beki ne dikiteeta Amiri bayinza okuba bafunamu obuzibuzibu ng'abantu abakulu. Embeera bw'eri bw'etyo okuvaako ewa Chosen Beki. Omwana wa Amiri abadde beebuuza nti biki omwana waani, embeera yeeyo okuva wa Chosen Beki.